Kale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda lifestyle. Asega amburishidde ge mannya gange. Muno mwenna abatugoberera nkola ky'amaanyi. Likinga, sharinga, commentinga ate osobole okubeera nga naawe otusapootinga mu ngeri emu oba endala. Ennamba z'olaba wansi zaakujjanjaba bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bwebuuka namu abasajja nkusajja ebisenge tebitambula bulungi. Eddagala nyo lya abo ate n'oba bwera ogwanga likubeera likutuukako bulungi. Terina side effect. Oyagala kusalako omikono, olubuto oba mubiri gwonna gyettanire alijja kukolera nga bw'okyagala. Bobi Wine yakikoneddemu King Saha. King Saha ku lwokutano lwa wiiki eno ng'ennaku z'omwezi munaana alinayo ekivulu era alinayo konsati gy'atuumye ebiseera ebyo. Ebiseera ebyo aludde musajja wattu ng'ateekateeka okukola konsati. Konsati yali agala okubeera ng'akola yaliyo eyo nga 14 ku Valentine's Day. Naye olw'okuba nti ne Jose Chameleon yalinayo ekivulu yasobola okubeera ng'agipostponinga n'asalawo agiteeke maaso. Kati maaso yasooka kuwanika n'agamba nti kanteeke ku Liberation Day 26 January oluvannyuma n'akisembeza n'akiteekayo nga 8 December. Kale Bobi Wine abantu bonna bazze abagira munnange abadde apostinga postinzi ku Facebook page. Naye ono ku mulundi guno eno yasobodde okubeera nga amukolera ka video era n'awamu n'akapeera akuluyimba ebiseera ebyo. Teyakomye ku ekyo, mujjukira ne mu luyimba olwo y'omu ku ba vaccine abaalimu. Okay, y'omu ku bantu abafeaturinga mu video eyo era yalimu bulungi nnyo n'abayimbi abalala nga emwagiraba Chameleon, Spice Diana na Gravity omuntu jjo mentioned by a few. Kati mu mbeera bw'etyo Bobi Wine taliimu, ekiragira ddala nti eno video yali yakwatibwa dda era n'agenda maaso n'okuba ng'akitereka. Kati ndoozi yalabye nga ky'ekiseera ekituufu okubeera ng'agiteekayo. Naye kyongedde okulaga nti omusajja ono alina amaanyi. King Saha yabadde ng'ayitamu awo abakuba drive n'atalaga awo mu kibuga n'ebirala. Kale kyayogeddwako nti munnange yagenze n'anoonya obuwagizi. Naye ate omusajja yataddeyo obuteesi akalango ke aye n'olaba nga comments mpitirivu nnyo ate n'abantu nga bagyesunga ne bongera n'okuwaga. Bebe kuulu ono King Saha ono abamutunuulira asaidinga nnyo ne saidi ya Bobi Wine bw'otunuulira mu music industry. Era abantu bonna bonna bakwatagana ne Bebe kuulu ku saidi eri endala naye tagoberayo nnyo. Kati katulinde tulabe ekivulu kino kinaatambula kitya naye tubasaba mugendeyo okukoterera Africana musobole okubeera nga mumuwagira ate naye asobole okubeera ne successful concert. Awo nga tufuddewo eby'omubaka Muhammad Ssegirinya si birungi. Muhammad Ssegirinya yaddusiddwa mu ddwaliro e Nsambya munnange ng'ennaku z'omwezi 29 lwadde lunaku lwakusatu. Ono mu kuddayo amawulire tegasobola kubeera nga gafuluma n'ekyaddaaki twamaliriza ne tubitegeera. Maama we asula akaaba asiiba akaaba aga mutabani wange yeetaaga ssaala zammwe mumuyambe asobole okubeera ng'afuna obujjanjabi ate atereera abeere bulungi. Maama ono nga Justin Nakajumba agamba nti mutabani we mu kiseera kinene alumizibwa nnyo ate awulira ddala ng'obulwadde bumumala embiriizi. Muhammad Ssegirinya yatugamba nti nno ekisinga okumusumbwa yafuna amabwa ku kibumba then awugukawuguka bwongo bubanga obunobye ate noma ne budda n'agamba nti nno alina n'ekizibu ekirala nga kino kyekuusa ku kansa, kansa w'olususu okya bulungi. So bw'otunuulira endwadde ezo kati wuyo yeegatiseeko n'okuzimba olubuto. Kituufu ebimu ku bisinga okuleetera ddala omuntu okuzimba olubuto omuno nno era mulimu obulwadde obw'ekibumba. Omuntu buli lwazimba ekibumba ne kitandika okubeera nga kiswa eringa oba nga kizimba
ogenda okulaba nga olubuto nalo lutandika okugejja ne lugejja ne lugejja ne lugejja. Kati omusajja ono mbutuufu yeetaaga essaala. Yavuddeko amabega yagenda maaso n'okubeera nga awaayo okusaba kwe era bamuddiza passport ye ng'ayagala kuddayo mu ggwanga Netherlands asobole okuba nga afuna obujjanjabi obusingako. Naye ekisinga okwewuunyisa musajja wattu alaajanye asaba obuyambi asaba okujjanjabibwa. Ab'enganda ze batutegeeza nti mu kiseera kino munafu nnyo tayinza kwetantala lugendo lwa nnyonyi. Balinze asobole okubeera ng'afunamu ku maanyi ate bamuzeeyo mu eryo eggwanga era Netherlands naye nga yeetaaga ssaala zammwe. Bannange Ssegirinya alaze abantu omukwano. Ssegirinya ayiriddewo abantu omubiri naye nze ndaba engeri abantu gye babeereddewo Ssegirinya temala. Temala yeetaaga okusukkamu ku ekyo. Ssegirinya ono amatta omutunulira mu eno sayidi endala naye ng'ate ne ku sayidi ya entertainment yali agwayo nnyo. Ssegirinya yali mukwano nnyo gw'abayimbi sibalabayo, bannakatemba sibalabayo, ne bannabyabufuzi sinnabalabayo nnyo. So Ssegirinya banne tumwagale. Omuntu mubeera awo nga mumugayaaliridde mugenda okwekanga ng'ate ebintu biri siriyaasi. Ate ebiddirira muba munaatwala amabugo ku ntaana. So mumujjanjabe ng'akyaliwo, mumulage essanyu ng'akyaliwo, asobole okutereera Katonda w'anaaba amuwadde omukisa ogw'okubiri. Ekisajja kyattunze kinkwasa n'ennaku yali awo kuwaloodi kansala n'avaawo wuuyo wekawempe North kati ssaawa zino eno munnange okuva we yakwatibwa mu 2021 wuuyo 2022 bwe baamuta baali bamukwata ne munne Alan Ssewanyana ow'Amakindye West. Mu mbeera bw'etyo omusango ogubaali bavunaana gwekuusa okutemula abantu mu bitundu by'eyo Masaka